bwebanga yeewomya omutwe mu kuteekateeka omusomo bwe guti mubadde mulowooza ate erina kukola ki ekitali kino. Era ekyani twewuunyisizza kwe kuwulira emizindaalo nga gitambula ku nguudo nga gitugamba Thuraya etegese ekivvulu ekigenda okubeerako omuyimbi gundi oba gundi. Tuyinza ogati Thuraya yeeno, naye kino kyekibadde kibagwanidde. Newankubadde nga bagamba nti la shukura ala alwajibi, tebeebaza oyo abadde akoze ekyo kyateekeddwa okukola, naye ate era kibeera kya mu buntu bulamu bw'aba nga atuukiriza ekyo ky'obadde omusuubiramu okubeera ng'omwebaza. Ab'ebitiibwa eyo nga nvuddeyo nja kwebaza nammwe abafudde omusomo guno okubeera nga weeguli. Obudde bwe muwaddeyo okumala ebbanga ery'ennaku zino ze mwakabeerawo wano kiba kiraga nti kye mulimu nga yeddiini Busiraamu ddala mu butuufu mujagala. Oli aba akulimba kirala okulowoozesa omuntu nti okulowoozesa nti ayagala nnyo Obusiraamu, naye ng'ate bwe butuuka kubusoma agamba nti eyo nze byannema nabirekera bali, naye nze nfiira ku Busiraamu. Obeera mulabe wa Busiraamu nnamba emu. Okulowooza nti nno ojja kwagala nnyo Obusiraamu naye nga toyagala kubusoma kikyamu. Nja kwebaza baseeka abatubeereddewo okuva omusomo lwe gwatandika, baseeka abazze basomesa. Sirema buteebaza musomesa wange Sheeka Bende abadde atusomesa ku njatula n'ensoma ey'ekitabo kya Allah al-Qur'anul Karim. Obudde nnyinza obumalako nga neebaza, naye n'okwebaza mundeke. Gwe seebazizza nsonyiwe. Oli ayinza ogamba naye nange akoze kano seeka n'atandabawo, naawe nkulabyewo mu ngeri emu oba endala, munsonyiwe. Kubanga nina topiki. Abateesiteesi baategese omusomo guno nga balina topiki ennene etambulirwako emisomo gyonna. Tukoze tutya okuzzaawo essuubi ly'omwoyo gw'Obusiraamu? Tukoze tutya okuzzaawo omwoyo gw'Obusiraamu? Kitegeeza ruuhu al-Islaami, omwoyo gw'Obusiraamu ogwo gwaliwo edda, nga ddala mu butuufu omuntu bw'asanga musiraamu munne aba asanze muganda we. Nga ddala mu butuufu omuntu bw'asanga musiraamu munne oba bw'alabwa amukonkona ne buba budde bwa kiro n'amukonkona assalaamu alaikum, oggulawo enju nga wenna kagubeere mukaaga gwa kiro nga wenna oli mwanjulukufu, so si kumutwala ku poliisi gy'aba asula. Kati olwaleero omwoyo ogwo kirabika nti abateesiteesi okutuwa emisomo gyaffe gibeere nga gyetooloolera ku mutwe ogwo. Tooki yaabwe eraga nti nno ogwo omwoyo tegukyalimu mu bantu. Ruuhul Islaami, omwoyo gw'Obusiraamu ogwo tegukyalimu mu bantu. Bo weebate we balaba era weebate we batunudde. Sijja babuuza tebasinzidde ku ki, naye oba oliawo waliwo ishaaraati entonotono ze balabako ne bagamba naye ndowooza omwoyo gw'Obusiraamu guwedde mu Basiraamu.
olaba ne salaamu okugiddamu omala kwetegereza feesi ya muntu so ng'omubaka yagamba nti nno gwe sallimu ala man taarifu wa ala man lam taarif gwomanyi mutoolere salaamu ne kugootakola ki ne gwotamanyi gwe mukole ki naye abantu kati okuwa salaamu amala kukyuka n'alaba nkoonayo kikyamu kati wano nno bwe njagala okusimbulira omusomo gwange nga gugamba nti nazaratu lislaami ila shababi okutunula obusiraamu engeri gye bwatunuuliramu omuvubuka awandiika omusomo guwe heedingi yagwo ng'egamba nazaratu lislaami ila shababi okutunuulira kw'obusiraamu engeri gye kwatunuuliramu obuvubuka buli yenna alina kyayagala okuggusa tageti ye atagetinga muvubuka era omuvubuka yensonga lwaki batugamba nti abavubuka hum rijaalu lghadi be basajja b'enkya oba gwe mulembe gw'enkya omuvubuka bw'abanga alongoose omulembe ogugenda okuddawo tugusuubiramu essuubi tegujja kubeera mulongoofu naye omuvubuka bw'abanga agayaaliriddwa omuvubuka ne bamulekera eddembe okweyisanga bw'alaba omulembe gw'enkya gugenda kubanga guli mu lusuubo era nga buli muntu agamba nti simanyi kiki kigenda kubeerawo enkya kyova olaba nga omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba mu hadiisi ya abi hurayra radiyallahu anhu kaifa antum mumbuulire mugenda kubeera mutya mmwe idha twaga shababukum bwe balibanga abavubuka bammwe abavubuka mummwe bonoonese tebakyagambwako ogwo omulembe gugenda kubeera gutya wafasadat fatayatukum era omulembe gugenda kubeera gutya bwe balibeera nga abavubuka bammwe abawala abaana ab'obuwala abavubuka bonoonese njagala mumbuulire omulembe gugenda kubeera gutya ogwo wali ajiri dhalika ne ku lw'ensonga eyo al-islaamu lam yaghfalu lahzatan obusiraamu tebugayaalangako wadde olutemya lw'eriiso obutatunuulira bavubuka obusiraamu tebugayaalangako wadde olutemya lw'eriiso obutatunuulira bavubuka kubanga essuubi ly'obusiraamu lyonna liri mu bavubuka lwaki abavubuka bakola emirembe ebiri we baba nga balongoose okusooka bakola omulembe guno gwe babeereddemu abavubuka ne gubeera mulembe mulungi nnyo ate ne bakola omulembe omulala nti bwe banaabanga bakuze nga batuusa okwebuuzibwako we banaaba bakuze nga batuusa okwebuuzibwako tusuubira okuba nga bagenda kulunganya bulungi omulembe ogugenda okuddako tusuubira okubeera nga abo bajja kubeera nga balunganya bulungi omulembe ogugenda okuddako yensonga lwaki obusiraamu bwatunuulira nnyo ekiyitibwa omuvubuka
obuvubuka kyeki gwe bayita omuvubuka yaliwa obusiraamu bwagenda ne busonyiwa omwana bw'abanga akyali mwana muto ghayru mukallafin nga tannaba kutuuka kuwalirizibwa n'amateeka ga ddiini. obusiraamu bwagamba nti oyo omwana tawandiikibwako kintu kyonna. rufia alkalamu an thalathin, ekkalaamu yasitulwa ne bagijja ku lupapula neeba nga tewandiika kintu kyonna ku lupapula ku bantu bano basatu. asooka an sabiyin hatta yatamayyaz, ekkalaamu tewandiika byonna. bano abaana bye bakola tebamuwandiikako kantu konna okutuusa lwanaayawula. kati omuvubuka tumutandikiraawo watuukira okwawula. zibe tumanya nti nno naatuuse emyaka egyawula asobola okwawula bw'abanga alabiseeko obubonero buno busatu. bw'abanga alabiseeko obubonero buno busatu babuyita alamatul bulughi, obubonero obutulaga omuntu nti akuze buli busatu. bulughu 15 sana lizakari wal unsa, omwana yenna oba omuntu yenna kasitaweza emyaka 15 ekyo kikola ku musajja n'omukazi. buli woweza emyaka 15 olwo nga titugamba kati ovudde mu bwana, kati oyingidde mu taklif, otandise okuwalirizibwa n'amateeka ag'eddiini eno y'obusiraamu, okyuse omuvubuka. ekirala akabonero k'obukulu al ihtilaamu, okwerooterera. okwerooterera kyeki? kwe kubeera nga weebase ogenda okulaba ng'ofuna embeera ekulaga nti olina omuntu gw'ozannya naye seki ate nga taliiwo. ekyo kasitooba ng'omwana yenna oba omuntu yenna akifunye, oyo aba akuze ne bw'aba tannaba kuweza myaka 15. nambi tebayita okwerooterera kyeki? kwe kubeera nga weebase n'oba mu mbeera ekulaga nti olina omuntu yenna gw'ozannya naye sekisi. ekyo ku yenna aba akirabye kabonero akalaga nti kati okuze. ekyo kikolerera ku musajja n'omukazi, kabonero ku musajja n'omukazi. ekyo wokirabira wonna newankubadde otonnaweza myaka 15 oba okuze. akabonero akalala akokusatu okwekoona kw'akagere. ekyo kiri ku mukyala. omukyala wonna we yeekoonera akagere, oba awezezza emyaka 15 oba teginnatuuka naye n'alaba embeera eyo, kabonero akalaga nti akuze. awo we tutandikira okulaba omuvubuka. obuvubuka buteekululwamu emiteeko 3 naye nga bonna baba bavubuka. waliwo obuvubuka bwe bayita tuluu shabab, ng'oyingiramu buyingire. obuvubuka ng'oyingiramu buyingire. ne wabaawo shaabun taamun, nga muvubuka mujjuvu. kati obuvubuka buluddemu, ali ku siteegi ya 2 mu siteegi z'obuvubuka. ne wabeerawo akhiru shabab, ng'oli ku myaka
egy'enkomerero y'obuvubuka oyagala kuva mu buvubuka ogende mu marahalatu rujula mu stepu y'abasajja kati buli lwemba nga njogera abavubuka mba ntegeeza abavubuka abagwa mu ttuluba eryo lyonna bwe tuba nga twebuuza tukoze tutya okuzzaawo omwoyo ogw'obusiraamu mu bantu essuubi lyaffe tusooka kuliteeka mu bavubuka kubanga abavubuka buli yenna ajja kyaleeta kyonna tagetiye atagetinga bavubuka omuvubuka omuwala oba omuvubuka omulenzi tufuuse tageti yaabo ababa bazze nga balina bye beenoonyeza kyova olaba ng'omwogezi omu yagamba nti al uqalaau salaathun abagezi abalina amagezi era abakozesa okutegeera kwabwe mu budde bwakwo ba mirundi 3 asooka man taraka dunya kabula an tatrukahu omuntu eyerekereza ensi nga ye ensi ebadde ekyamwetaaga ensi ng'ebadde ekyakwetaaga naye gwe n'ogamba nti nze sitambulira ku ebyo n'ogireka ng'oba mugezi nnyo buli alina ekivulu kyonna kagibeere gino mipiira egibeerayo amatumbi budde egibeerayo ki tageti yaabwe bategetinga myaka gino nga bamanyi abo tujja bakwasa era buli we balaba omuzeeyi nga asimbye layini n'omuggo ajja akootakoota naye ayagala gula tiketi ayingire baba tebanamuggyako na ssente bamubuuza muzeeyi tukuyitire yaani gw'oyagala kubanga baba bamanyi nti we babadde batimba ebintu ebyo abo tetubasuubira kujja si tageti yaffe ng'okanda gamba nti kale kanze ttiimu yange ye Arsenal muzeeyi Arsenal ng'okutta omuggo wadde wasasudde dda naye ayinza ogaana okukwata tiketi yo era ayinza ogaa nti ono bamuddize ssente za ddeeka yeebake tetulina kagenda mugulira panado onfuna kubanga mu myaka egyo ensi eba ekutadde tekwetaaga bamaama abali mu lutimbe emabega sibalaba naye mmanyi nti mumpulira nti wabeerawo embeera bw'oba ogenderedde mu myaka bw'oyagala okweyisa ng'ensi bw'eyagala ng'ensi bw'eyikuyita oyagala jjanukula kuba kati ensi eyina engeri gyeyitamu baajati abo ensi eyina engeri gyeyitamu bawala baffe bannyinaffe babeere nga balina engeri gye bambala babeere nga balina engeri gye batambula babeere nga balina engeri gye batunula ensi ebagamba nti kati mu mbeera eba oti wandibadde otunula bwoti mu mbeera eba oti wandibadde amaaso ogamoola bwoti mu mbeera eba oti wandibadde oyambala bwoti onfuna omugezi yagaana ebyo ensi byemugamba nti byebeekola nga ye ekyakwetaaga era n'omala ogezaako n'ogyanukula ng'emyaka gigenderedde ne bakulaba mu myaka 5 6 omukyala ng'otambula wenna onyoola amaaso bagakyanoonya ki abantu bebasinga n'okuziimuula lulabe simanyi lulogo kasi otambula ng'onyoolanyola amaaso mu myaka egyo n'otambula ng'okozekoze ebisigesige obitunuza waggulu bwoti mu myaka egyo
boyitako be bakuvuma lutuswaziza lulabe naye ate abali mu myaka gye beetaaga wabanga yakoze ebyo bagati oyo anti omulaba olira kaakati omugezi yenna aleka ensi nga ng'ebadde ekyamwetaaga gwe n'ogamba nti nze njirese oba mugezi nnyo. Kati mwe abavubuka abali wano wemba mbala abagezi mwe muli bagezi first class kubanga ekiri ebweru eyo tembera ali ebweru eyo nze yakayingira kambabuulire oyinza okubanga naye otuuse lwaleero tembera ali ebweru eyo buli muntu atambula talinnya buli muntu anoonya wa wagenda kucakalira nakani naye gwe n'ogamba nti ennaku 3 ngenda kuzimala mu muzikiti nga nsoma ddiini kati oba mugezi ensogi tadde nga tennakuta ekwetaaga. Kati abavubuka eba tageti ya buli yenna ayagala okubeerako nekyayagala okutuusa ku nsi eno. Kyova olabanga n'obusiraamu tebwebaka ku kulabula n'okwogera n'okuluŋŋamya abavubuka. Mbagambye nti kubanga abavubuka mwe mutukolera emirembe ebiri senga muba muluŋŋamye mukola omulembe kati gwe muliko kati mukola omulembe oguliwo kati ne guba mulungi. Ate bw'onaaba okuze nga ozze kwebuuzibwako ofuuse jjajja abazzukulu bajja okwebuuzaako tukusuubira okuba nti ojja kuba tuluŋŋamiza mu nnuŋŋamya ekyasinza okubeera ennungi. Kyova olaba ng'omubaka sallallahu alayhi wa sallama yagamba bwe yali amenya yagamba nti nno yujibu rabb Allah ow'ekitiibwa ayagala nnyo asanyusibwa nnyo bishaabin asanyusibwa nnyo n'omuvubuka nashafi ibadati rabbihi obuvubuka bwe ng'abumalidde mu kusinza Mukama Katonda we. Allah ow'ekitiibwa asanyusibwa nnyo n'omuvubuka bw'alaba ng'omuvubuka entambula ze zonna enjogera ze zonna embeera ze zonna anoonya kusiimya Mukama Katonda we na kumusinza. Kati mbagamba nti bwe tuba nga tunoonya essuubi butya bwe tuzizzaawo omwoyo gw'obusiraamu oba oli awo gwe tulaba gukendedde abavubuka tusooke tutereere abavubuka tusooke tutereere bwe tunaaba tuteredde omwoyo gw'obusiraamu gujja kwekola bwekozi gwokka. Omwoyo gw'obusiraamu gujja kwekola bwekozi gwokka. Ebiwanyi ebigenda bimerukameruka mu busiraamu bw'oba onyonyeza nnyo kozi ekiviirako kiwayigundi wabeerawo okuwaga. Naye ng'abavubuka bakola kinene nnyo okuwaga abantu okuwaga ebikoosi ebyo nabyo ne bibeerawo. Kati abavubuka tuteekeddwa okwetereeza obulungi eddiini eno busiraamu esobole okubeera nga etambula bulungi. Naye ng'ate yandinyumye nnyo bwe babeera nga abavubuka be basinza ogitegeera. Era eddiini eno yandibadde nnungi, yandibadde esikiriza.
abavubuka ne basobola okutegeera eddiini Mukama Katonda waabwe kikyayagala bakole, Mukama Katonda waabwe kikyayagala kikyatayagala baleke. Omubaka bw'abanga atugambye nti nno nabbi Allah yagaana era akolimira oyo yenna asala alkazai asala kiki ekimemeya mukolimire okukisala bakigaana. Ekyokulabirako ekyo tekisangibwa mu bakadde, tekisangibwa mu bantu bakulu, kisangibwa mu bavubuka. Senga abavubuka ekyo baba bakitegedde, awo twandibadde nga tuyitawo bulungi, twandibadde tuyitawo nga tetulina buzibu bwonna. Okumanya ng'obusiraamu tebwerabirira ddala muvubuka bwamuteekako amaaso abiri. Omubaka bwe yali amenya abantu 7 abagenda okubeera mu kisiikirize, olunaku olutalibaako kisiikirize kyonna okuggyako ekyo ekisiikirize ekigenda okuva ku arushi ya Allah, yamenya abantu 7. Naye bwe yali amenya abantu ab'emiteeko 7, omuvubuka yamuleeta namba 2. Yasooka Imaamun Adil, omukulembeze omwenkanya, n'agamba nti nno washaabun nashaa fi ibadati rabbihi au fi taati llahi, omuvubuka avubukidde ku kusinza n'okugondera Mukama Katonda we. Bannange takalifu islamiya, emirimu gy'obusiraamu gyonna gye batukubiriza okukola, abaana abato bagibajjako. Bwe baba bagikola abaana abato nga tugibagambye bagikole, tugibagamba bagikole bagyemanyiize, bagende okutuuka mu buvubuka nga bali yuzdi, nga bamanyidde. Allah n'atandika okuwandiikako ng'otuuse mu myaka egy'obuvubuka. Kale okumanya eddiini busiraamu ddiini nnungi nnyo. Tekuvunaana by'okoze mu bbanga ery'emyaka egya wansi, tekuvunaana. Ate era tekuwaliriza ng'oli mu myaka mikadde egy'ekikadde, tekuwaliriza. Wabula amateeka gaayo n'essira n'okkubiriza kuli mu myaka gino. Idha kabura al-insanu, idha kabura al-muslimu, hadithi bwegamba, idha kabura al-muslimu, omusiraamu bw'aba akuze n'abeera mu myaka egy'ekikadde, au safara, obanga ali mu safaari atambudde butambuzi, kutiba lahu, bamuwandiikako empeera z'emirimu gye, ma kaana ya'malu fi shabibatihi, ebyo byabadde akola mu buvubuka bwe babimuwandiikako nti asigala abikola. Twala ekyokulabirako mu myaka gino, singa obadde oli mujjumbize wa kusaala jama mu mizikiti, n'ogenda n'okula n'otuuka mu myaka 7 nga mu butuufu subuhi egaanye, amagomba tegakyenyeenya mangu, baaziina n'owulira naye okwegolola okola kutya, amagomba gakuze. Obusiraamu ddiini nnungi, bakuwandiikako ebyo bye wali okola mu buvubuka bwo. Bye wali okola mu buvubuka bwo bagamba nti mumuwandiikeko, kubanga omuntu bw'akaddiwa, obusiraamu bukufuulanga omulaalo bw'aleka ente eba ekuze. Ente bw'eba ekuze, omulaalo bw'aba alina ente z'alunda, ente ziwera 40, 50, 70,
ente ziba zikuliridde tagenda nazo mu ttale kuzirundira wala, tagenda nazo ezo, tatambula nazo. Era ezo azijjamu omuguwa n'azirekaawo, azijjamu omuguwa n'azirekaawo, ate zikyalagawa, tezikyalina maanyi ga kudduka. Era bw'eba etambudde nnyo erya wano nawali agenda okomawo olw'eggulo agisanga awo, tagitambulizaako muggo, tagiteekako wadde amaaso, kubanga ente nkulu ekaddiye naye amaaso omulaala agateeka ku nnyana zino nga bwesitula bweti neteeka emboobo yaayo waggulu omulaala ezo zatunuulira ennyo. Buli olugira agamba ente gundi eriwa kasajja zonna weeziri, ente gundi eriwa zonna weeziri. Omulaalo ente envubuka ezo aziteekako nnyo essira, n'obusiraamu bwateeka nnyo essira ku bavubuka. Bwe tunaabagayaalirira omulembe gugenda kwonooneka, bwe tunaagayaalirira abavubuka omulembe gugenda kwonooneka. Ate omulembe bwe gwonooneka, olwo tuba tugenda kudda mu mivuyo, tujja kuba tugenda kudda mu mivuyo. Y'ensonga lwaki obusiraamu bwatunuulira nnyo omuvubuka, era ne bukukubiriza okukola ibaada ezeetaagisa okukola, zikole ng'okyali muvubuka. Eswala enyuma nnyo okugijjumbira ng'okyali muvubuka, kubanga omuvubuka yagenda ku muzikiti, obudde buba bwakatuuka, ate aba yakaddeeka, ate nga butuusa akutambula akomawo, takoowa, teyekkaanya, kubanga abeeramu exercise. Atambula okuddeeka ate baazinnya akomyewo ku muzikiti, atambudde okuddeeka baazinnya akomyewo ku muzikiti. Takaluubirirwa omuvubuka. Ekyo bw'otaakikole mu myaka gino ogenda kikola ddi? Bw'otaabeere mujjumbize mu swala ogenda kikola ddi? Kikwasa ensonyi omuvubuka alina mu yunivasite, ozi mu senior 6 nga taata wa akyakujjukiza eswala. Oluusi muleetera ne bataata bammwe okwerigana mmwe ng'ayagala akunyoola. Ate nammwe abazadde mbabuulire mugolere ku njigiriza y'obusiraamu. Mugenda kyemwandikoze ku mwana ow'emyaka 7-8 temukikola, oba okyamusiisitira dadi simanyi muzeeyi joniya muzeeyi wange. Omwana tasaala osiisitira musiisitire. Omubaka yagamba nti omwana mulagire, waweze emyaka 7 mulagire okusaala. Bw'aba akyagiraagiramu naaweze 10 musimulemu oluyi tonnaba kusaala myaka 10. Bw'aweze 15 muveeko, oyo tuuza mutuuze. Taata ali wano, mwe bataata bali wano. Omwana waweze emyaka 15 kati si waakusimulwa luyi, kati waakuga nti sooka ojje, tonnaba kusaala. Omusajja omukulu gwe wenna tuuza mutuuze nakumulaga nti okyokubutannaba kusaala mu bukulu bwe bwalimu akoze ensobi, naye ate ali mu myaka 18 oyagala ofungiza. Obudde obw'okufungiza naye bwakuyitako, obudde obw'okufungiza n'omuku mwana oyo bwakuyitako. Kati olina kutuuza mutuuze, kuba kati muvubuka. Tolowooza nti ojja mukuba nga agonze bugonzi bw'ati okube. Oyinza omukuba n'akuteekayo olukokola bw'ati, ate omwana ankubye nze mukolimidde. Omwana akuba ati ati mutaata we abatakubye naye mutuufu emboko z'omukubye zimuyingidde akozeemu bw'ati. Kaakati ate awo ogenda kuyomba. Sinnaba kubagamba nti abavubuka mugende muwaganyaleko bayitaata bammwe, munsonyiwe. Naye ngamba abazeeyi abali wano mumanye ekiseera w'okolera ekintu nga kituufu era okikolere mu butuufu bwakyo. Kati abaana abavubuka tubasuubiramu okubeera nga baba bajjumbize mu swala. Era omuvubuka bw'abanga tasaalidde mu buvubuka bwe buno, tuyinza okweraliikirira nti kati eswala agenda gisaalako ddi. Olaba ne hijja
hijja eriko emikolo egyetaagisa okuteekamu ku maanyi g'ekivubuka. Sente zino kukeerewa ne tutafuna sente nga tukyali bavubuka, naye nandibadde nsaba nti buli muvubuka yenna afuna ku sente mu bwangu agende mangu mu hijja tenyuma kutuuka okuba nga ogenda mu myaka gya muzeeyi wange ono. Obwedda nnyonya nno muzeeyi gwe njagala okubiza okubako ekifaananyi ng'akyambuze kati nakakulaba. Toyinza kubeera mu myaka gya muzeeyi wange ono okugenda okukola hijja, emikolo egimu ojja kutuma naddala ng'okkuba ebiwaji. Twala obuyinja bwange buno nkubirewo, gw'otuma alina obuyinja obubwe 7, alina okukuba obubwe. Ate jjukira waliwo enfindikagano, aba yakakubayo obubwe 2 bamusindika akomye eri, alwana okudda akubeyo obulala 2 bamusindika akome eri, alwana okudda akubeyo amanyi naye gamuggwamu, ekivaamu bwe wamutumya abukwata lumu. Nze ngenze naye bw'obanga gwe nannyini hijja tulaba yasobola okulwana n'akomawo n'addayo, n'akoma kuba bubwe alwana n'akomawo n'addayo. Naye bw'omutumye atuuka okutendewalirwa n'aga nti ne Allah naye alaba nkozeko kyenkoze. Bwonna n'abukasuka butya, n'abukasuka omulundi gumu, so nga etteeka ligamba okasuka kamu nga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kati tosobola kubumalayo nga tebannakuzaayo mabega. Walisi gwe wekka gw'oliwo, waliwo abantu abawera miliyoni abaagala okukola ekyo, kati bakugobaganya. Kati ŋŋamba nti hijja yeetaagisa nnyo omuvubuka. Okusiiba muleke zino endwadde ezitukedde obukeezi. Nolaba omuvubuka nankalibwa nti oyo alusa eziri ku oyo emyaka egyo. Osanga omuvubuka bw'ati puleesha eziri ku oyo omuvubuka, okujjako bino ebirwadde bitukedde obukeezi. Naye omuvubuka yagendanga okubeera mu buvubuka ng'asobola okukola ibaada ze eziwerera ddala. Kati bakadde baffe bano bayinza okubala swawumu ze basiibyeko nga 40, aga nti nze swawumu 40 alhamdulillah. Abavubuka b'omulembe guno omuwulira abala swawumu 3 ate nga 2 yaziryamu. Kakati mbagamba nti ibaada ziteekajjeddwa nnyo okubanga zikolebwa omuvubuka, kubanga lyessuubi lyaffe. Okuwasa bavubuka mwonoonese. Omubaka yayita shababu n'agati ya ma'shara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj. Yayita muki? Muvubuka. Okuwasa n'okufumbirwa omubaka yayita muvubuka, kubanga omuvubuka embeera y'okuwasa oba embeera y'okufumbirwa yeetaagisa nnyo abavubuka b'ennaku zino kye bayita okumalako, kyotasobola kusanga mu muzeeyi. Kati okuwasa kwetaagisa nnyo okubeera nga omuvubuka yakola ki? Akuyingirire. Era abavubuka ensonga y'okuwasa n'okufumbirwa senga tunaaba tetugijjumbidde, tujja kuba n'omulembe ogutalina mutwe na magulu, omulembe ogujja okubeera n'abaana batalina mitwe na magulu. Abaana abatalina mitwe na magulu be baana b'obwenzi abayitiridde nnyo ensangi zino, naye nga kiva mu kuba nti n'abavubuka bakeerewa okuwasa owamu n'okubeera nti nno embeera y'obwetaavu bw'ensonga eyo baba nayo. Kati mbagamba nti omulanga gw'okuwasa, omubaka bwe yali atukubiriza okuwasa yayita abavubuka n'agamba nti ya ma'shara shabab, abange mmwe abavubuka, man istataa minkum albaata, yenna asobola okubeera nga alina obusobozi bw'okuba n'omuntu, falyatazawwaj, tewaliwo kigaana okubeera nti nno omuntu awasa. Eddiini yaffe, eddiini y'obusiraamu, yatunulira nnyo omuvubuka.
jihad okulwana fi sabilillah esuubi tusinga kuba nalyo mu bavubuka. Abavubuka beetagisa okulungamya ennyo obutagayaalirya ddala ku kubannyonnyola buvunaanyizibwa bwabwe. Umaru radiyallahu anhu, Umaru oyo mukulembeze wa Busiraamu era khalifa wa kubiri mu bakhulafa'ur rashiduna, khalifa wa kubiri mu bakhalifa abaddira nabbi mu bigere abalungamya ummeeno. Bakhalifa abo we baatuukira okwata obuyinza babeere bakulembeze b'abasiraamu nga nabbi afudde, abasiraamu baali beekumyemu ogutaaka nga beesuddemu akambayaaya, ng'abantu bangi emirimu gy'obusiraamu ne ibada z'obusiraamu bazirese kubanga nabbi afudde. Mulimu abaagaana okusaala ate gwe tubadde tusaala naye afudde, kumpi gwe tubadde tusaalira ne bagaana okusaala. Mulimu abaagaana okuwa zaka ate oba Muhammad afudde gwe tubadde tuziwa ate kati sijja ziwa. Mulimu abaagaana ebintu bingi bagenda babivaako. Kati kyakola bulungi nti abaddira nabbi mu bigere balina obuvunaanyizibwa, bakola obuvunaanyizibwa bunene nnyo okubeera nga batereeza umma, era kyabaleetera okuba nga boogera ebigambo byogi, bayogeranga ebigambo nga bizito ku mitima gy'abantu, bizito mu matu g'abantu, bibuulirira nnyo. Umar ibn Khattab lumu yatunuulira abavubuka abaali batudde we batudde, n'abatunuulira n'ayagala, era nga bwe guli mulimu gwe, n'ayagala okubalungamya. N'agamba nti, ya shabab, abange mmwe bavubuka mmwe, in wuqitum sharra salasa, senga munaaba muwonyezebbwa, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'ebintu bino, senga munaaba mukingirizibwa ne mutakola bintu bino bisatu, munaaba mumaze okuwona era munaaba mumaze okuwonya obuvubuka bwammwe. Nadhara Umaru ibn Khattab ila shabab, Umaru ibn Khattab yatunuulira abavubuka n'abagamba nti, ya shabab, abange mmwe bavubuka mmwe, in wuqitum sharra salasa, senga munaaba muwonyezebbwa obubi bw'ebintu bino bisatu, fakad wuqitum sharra shababikum, munaaba mumaze okukingirizibwa, munaaba mumaze okwewazibwa obubi bw'obuvubuka bwammwe, obuvubuka bwammwe munaaba buteredde, senga bino bisatu munaaba mubitereezezza. N'agamba ekisooka, in wuqitum sharra lakalakikum, in wuqitum sharra lakalakikum, wama maana lakalakikum lisanikum, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'olulimi lwammwe, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'olulimi lwammwe. Ng'abavubuka mwegendereza nnyo ebigambo bye mwogera. Abavubuka ebigambo bye twogera bitusuula nnyo mu ntata, bitusuula nnyo mu mitawaana. Ebigambo bye twogera bimala ne bitufuula abantu abatalina magezi. Bagenda ne bakulonda ng'oli mu bakutadde mu kifo kya buvunaanyizibwa naye ng'oyogera ebigambo bya kiyayiyayi. Kakati mu butuufu oba otusaze, abavubuka mwegendereze nnyo ebigambo byemwogera. In wuqitum sharra lakalakikum, in wuqitum sharra lakalakikum, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'ennimi zammwe ne muba nga mwegendereza ebigambo byemwogera.
naye tunuulira abavubuka b'ennaku zino ebigambo bye boogera we baba bakisinkanyemu oyinza obutakwasa mboozi yaabwe gye baliko. Ali omwana tujjewo, ali omwana tuve wano wanakani tobitegeera. In wukitum sharra lakalakikum, senga muba mukingirizibwa obubi bw'ennimi zammwe munaaba mumaze okukingirizibwa obubi bw'obuvubuka bwammwe. Ekyokubiri, in wukitum sharra zabzabikum, in wukitum sharra zabzabikum, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'obwerere bwammwe. Yakiyita sharra zabazabikum, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'obwerere bwammwe. Obwerere kabeere muvubuka musajja oba kabeere muvubuka mukazi, teriyo kisudde bakadde baffe mu maziga nga bakaaba amaziga gatabaggwako ng'abavubuka butafuga biyungo byabwe ebyo. Bakadde baffe abatuzaala bakaaba enkya n'eggulo ku sayidi y'abaana abawala ne ku sayidi y'abaana abalenzi bakaaba. Naye lwaki bakaaba? Bakaaba kubanga abavubuka tugaanye okufuga ekintu kye bayita bwerere bwaffe. Tujja kuba abavubuka balungi nga tufuze obwerere bwaffe. Omubaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba, man yahfidha liya ma bayna lihiyaihi wa ma bayna rijlaihi adminu lahu aljanna. Ani omuntu yenna nkuumira n'akuuma bulungi ma bayna lihiyaihi, ekyo ekiri wakati w'embaaze. Munaaba mukingirizibwa ne mutakola bintu bino bisatu, munaaba mumaze okuwona era munaaba mumaze okuwonya obuvubuka bwammwe. Nadhara Umaru ibn Khattab ila shabab, Umaru ibn Khattab yatunuulira abavubuka n'abagamba nti ya shabab, abange mmwe bavubuka mmwe, in wukitum sharra thalatha, senga munaaba muwonyezebwa obubi bw'ebintu bino bisatu, fakad wukitum sharra shababikum, munaaba mumaze okukingirizibwa, munaaba mumaze okwewazibwa obubi bw'obuvubuka bwammwe. Obuvubuka bwammwe munaaba buteredde, senga bino bisatu munaaba mubitereezezza. N'agamba ekisooka, in wukitum sharra lakalakikum, in wukitum sharra lakalakikum, wama maana lakalakikum lisanikum, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'olulimi lwammwe, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'olulimi lwammwe. Ng'abavubuka mwegendereza nnyo ebigambo bye mwogera. Abavubuka ebigambo bye twogera bitusuula nnyo mu ntata, bitusuula nnyo mu mitawaana. Ebigambo bye twogera bimala ne bitufuula abantu abatalina magezi. Bagenda ne bakulonda ng'olimu bakutadde mu kifo kya buvunaanyizibwa naye ng'oyogera ebigambo bya kiyaayiiyaayi. Kakati mu butuufu oba otusaze, abavubuka mwegendereze nnyo ebigambo bye mwogera. In wukitum sharra lakalakikum, in wukitum sharra lakalakikum, senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'ennimi zammwe ne muba nga mwegendereza ebigambo bye mwogera. Naye tunuulira abavubuka b'ennaku zino ebigambo bye boogera we baba bakisinkanyemu oyinza obutakwasa mboozi yaabwe gye baliko.
ali omwana tujjewo ali omwana tuve wano wanakani tobitegeera in wukitum sharra lakalakikum senga muba mukingirizibwa obubi bw'ennimi zammwe munaaba mumaze okukingirizibwa obubi bw'obuvubuka bwammwe ekyokubiri in wukitum sharra zabazabikum senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'obwerere bwammwe yakiyita sharra zabazabikum senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'obwerere bwammwe obwerere kabeere muvubuka musajja oba kabeere muvubuka mukazi teriyo kisudde bakadde baffe mu maziga nga bakaaba amaziga gatabaggwako ng'abavubuka butafuga biyungo byabwe ebyo bakadde baffe abatuzaala bakaaba enkya n'eggulo ku saidi y'abaana abawala ne ku saidi y'abaana abalenzi bakaaba naye lwaki bakaaba kubanga abavubuka tugaanye okufuga ekintu kye bayita bwerere bwaffe tujja kuba abavubuka balungi nga tufuze obwerere bwaffe omubaka sallallahu alayhi wasallama yagamba man yahfidha liya ma bayna lihiyaihi wa ma bayna rijlaihi adminu lahu aljanna ani omuntu yenna nkuumira n'akuuma bulungi ma bayna lihiyaihi ekyo ekiri wakati w'embaaze ebbiri ekiri wakati w'emba ebbiri nga lwe lulimi wa ma bayna rijlaihi n'ekyo ekiri wakati w'amagulu ge abiri n'akikuuma omubaka yagamba azminu lahu aljanna nze ŋŋenda kumweyimirira Allah amumpeere ejjana nze ŋŋenda mweyimirira Allah amumpeere ejjana Umaru kyagamba abavubuka bano Umaru abagamba bavubuka mmwe senga munaaba mukingirizibwa sharra lakalakikum obubi bw'ennimi zammwe era ne mukingirizibwa sharra zabazabikum obubi bwaki bw'obwerere bwammwe munaaba mumaze okukingirizibwa obubi bw'obuvubuka bwammwe obuvubuka bwa tabbu obuvubuka siteegi nzibu nnyo eyo era omuntu asomoka siteegi y'obuvubuka nga takoleddeemu ddalu oddanga mu kisenge n'osaalayo era akabbiri okwebaza Allah okuwonya obulalu bw'obuvubuka Umaru yagamba ekyokusatu ti wa in wuqitum senga muba mukingirizibwa sharra kabukabikum senga munaaba mukingirizibwa sharra kabukabikum Umaru yakozesa ebigambo bizito mu lulimi si lwe lulimi olwanguyirwa olwa bulijjo Umaru olulimi lwe yakozesa ebigambo bizibu naye nga bitegeerekeka nti wa in wuqitum sharra kabukabikum senga munaaba mukingirizibwa obubi bw'embuto zammwe sharra kabukabikum obubi bw'embuto zammwe embuto omwana wange ennaku zinangenda nagamba nti olubuto kyoto ng'olwo abadde yakali ate ayagala okulya aŋŋamba taata olubuto kyoto kyogamba nti nze ŋŋenda okukoowa
naye bo webali ate kati mu holiday simanyina kye baagala era nakakasiza kye baŋŋamba nti taata olubuto kyoto. Kati embuto zaffe zitukola bubi, ze zitera okutusuula mu ntata n'ogolola omukono n'okwata ekintu ekitali kikyo kubanga oli bwetaavu, kubanga enjala ekuluma, kubanga oli bubi. Wadde oli bubi olina okwefuga obutakwata buli kyosanga, kubanga si buli kyosanga nti kikyo. Nedda, obulamu buno bwe tuwangaliramu mu abavubuka kambabuulire, obulamu buno bwe tubuwangaliramu tebusobola kutuwa kullama nuhibbu. Alhayatu la tuutiina kullama nuhibbu. Obulamu tebusobola kutuwa buli kyenno kye twagala. Wa inna alqanaa taj'aluka tuhibbu kullama ladayka. Wabula kasooba ng'oli mumativu ne wekkusa, okwo okwekkusa kukufuula ayagala buli ekikyo ky'oli nakyo. Ekikyo ky'oli nakyo olwo okyagala kubanga oli mukufu ku byabalala. Kati mbagamba nti abavubuka twefuule abakkuse newankubadde ng'enjala etuluma ku bintu ebitali byaffe. Ngenda nendaba ku TV mu mawulire, abantu bangi batuuka mu buzibu obunene ennyo obusinga obwo bw'abadde alwanirira okuvaamu. Alwana kuwona kufuna kyakulya naye n'akwata ekkuba ekyamu, ate n'agwa mu buzibu obusinga ekyo kyabadde alowooza nti kyayagala okuvaamu, n'agenda mu bizibu byakwejjanjaba mu ku maaso bagajjeemu bamufumise n'ebirala. Kabaka singa n'okutwala obulamu bwe ne bamuteekako ebipiira ne bamwokya, newankubadde nga nakyo kivumirirwa mu Busiraamu. Naye please abavubuka twegendereze nnyo. Okwo kwonna kwonna okuluŋŋamya kuleetebwa bakadde baffe ab'ebitiibwa mu Busiraamu naye nga baluŋŋamya kye bayita muvubuka. Omuvubuka ye tageti ya sheitaani. Oli yandibadde yeebuuza nti lwaki Obusiraamu bwasinga nnyo okutunuulira omuvubuka? Kubanga omuvubuka ye tageti. Sheitaani gy'olaba omulimu gwayo ogusinga obunene nnyo, weesimbye ebbendera yaayo nga tevaawo eri ku muvubuka. Esimbye bendera ku muvubuka. Buli kantu konna akaseereza omuntu aseerera ave ku kkuba ettuufu awabe muvubuka. Sheitaani yali eyina essuubi ddene nnyo okubuza abantu bangi, naye Allah bw'atuma Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, omubaka ne bamuteekako emikisa mingi. Mu mikisa emingi gye bamuteekako nti bagenda kusonyiwa abagoberezi be, bagenda basonyiwa nnyo. Sheitaani yaggwamu amaanyi. Eba etudde erowooza ejje lyayo nga be bazzukulu baayo nabo ne bajja ne bamukaabira kyekimu nayo kyemaze okuzuula. Ne bagigamba nti nno jjajja waffe mukama waffe Ibilisi omanye ekiri mu ggwanga oba omanye ekiri mu nsi, tukutuse n'okusuubira nti kiki? Nabbi abadde asuubirwa era bulijjo ayogerwako ayimuse, obudde bwe butuuse era yeerangiridde. N'ababuuza nti nno kati olwo tugenda kwoza tuwandikenga mu ttaka.
tugendanga kwoza naye okutuuka okwanika twanikenga mu ttaka tugenda kolera bwereere kubanga buli gwe tunaabuzanga n'okuseereza nga bamusonyiwa olw'omukisa gw'onazze n'abagamba temuggwamu ssuubi nammwe muveewo mubo nga bakolebwa mubo abavubuka nga be bangi babagambye nti no we bamutumye okuba nabbi abagoberezi babajjeemu obwagazi bwa ssente tebakyagala ssente bakugambye nti abagoberezi be babajjeemu obwagazi bw'abakyala mbu tebakyagala bakyala babagambye nti nno abagoberezi be babajjeemu obwagazi bw'obukulembeze tebakyagala bakulembeze ag'amalobo namwe gatumala ag'amalobo gatumala tugende tukozesa ago kati shaitani essuubi lyayo erisinga okubeera eddene eritadde mu bavubuka kati yensonga lwaki obusiraamu butunuulidde nnyo obuvubuka mushkilatu shabab kati ngenda kunnyonnyola obuzibu abavubuka bwe basanga mushkilatu shabab obuzibu obuli mu bavubuka obuzibu obuli mu bavubuka obusingira ddala okubeera obunene abavubuka obuzibu bwe tulina obusingira ddala okubeera obunene ate nga bulwadde bw'amaanyi nnyo ziri endwadde essatu eziruma abavubuka ate nga bulwadde bw'amaanyi ddala buzibu bwa kuvumuka bwa kuwona abavubuka baagala nnyo okugoberera omulembe balina kye bayita attakaddumu wattakhallufu baagala nnyo enkulaakulana okugenda mu maaso era abavubuka bavumirira ekigambo ky'okusigalira abavubuka tebaagala kusigalira haza daun fattaaku eyo ndwadde namuzisa obusiraamu tebugandangako kulaakulana era obusiraamu tebugandangako takaddumu kulaakulana genda mu maaso naye tutya era ddi olwaleero omulembe guli mu supiidi ya waggulu mu ngeri y'okulaakulana okulaakulana abavubuka kwe basazeewo okugoberera ate kwagala kubasuuza mabadi uddiini kwagala kubasuuza ebikolo ebyeddiini yaabwe kwagala kubasuuza mpisa ez'obuntu olwaleero omuvubuka bw'abanga enkulaakulana engeri gye yajja ne tubeera nga tuli ku whatsapp tuli ku masimu tuli ku facebook omuvubuka amala obudde ku bintu ebyo owamu n'okubeera ng'alina bakadde bo mu nju naye nga tamanyi bibafaako wadde okubuuza taata oba maama tiwasuza otya eyo maama oba wasuza otya eyo nnyabo oba ssebo tabiriiko kubanga alina byanoonya tetugaana kunoonya era tetujja kusigalira mabega butagenda ku whatsapp wadde ku facebook wadde ku birala byonna kubanga ne suraya kweri ne suraya emisomo gyayo n'ebikubulirira kwayo n'erimu yaayo mu ngeri y'okuluŋŋamya ate ekoze kinene nnyo
okuteeka okulabula kwayo n'okuyigiriza kwayo ku mikutu egyo. Tetugaana naye tusaanidde okubeera n'empisa zaffe ez'obuntu. Obusiraamu bwajja omubaka agamba sallallahu alayhi wa sallama, innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaqi, nze ekyantumya era ekyansindisa okubeera nga nzija mu mmwe okukola omulimu gw'obwannabbi, najja li utammima makarima al-akhlaqi, kujjuuliriza empisa ennungi ezibadde zikolebwa nziwagire zigende mu maaso zisigale nga zikolebwa. Kati empisa ennungi abavubuka tulina okumanya bakadde baffe abatuzaala ne baganda baffe. Bw'otalowooza nti nno enkulaakulana gy'olina ku ssimu yo n'ebyo ebigenda biragibwa ku ssimu yo bigenda kukumalako oba bigenda kwekutuza, obutamanya baganda bo, obutamanya bannyoko, obutamanya bakadde bo na biki bye beetaaga. Obwo obulwadde ate tetugenda buvumula kubujjawo nti tugyewo masimu, nedda. Kubanga aga amasimu n'ebirala, kompyuta n'ebirala, silahu dhi haddaini, kyekyokulwanyisa oba kyekitala ekisala sayidi ne sayidi. Naye osobola okikozesa ekitala ne kitala nga kikuweereza migaso myereere okusinga obwononefu oba obukyayi bye buyinza okukuleetera. Kati ngamba nti nno tubeere balabufu mu mulembe guno omulabufu, tubeere balabufu abasingira ddala, kubanga tumanye obuzibu bwe buteekeddwa we buva. Obufumbo bw'abavubuka bufudde nnyo era bakubagana enkya naggulo, naye nga tebakubagana lwakuba nti yalese swala, nedda. Tebakubagana kuba nti nno yeebikudde, nedda. Bakubagana nga basowaganidde ku WhatsApp ezo ziganye. Omuntu aganye okwefuga ku biki ebiragibwa ku WhatsApp naki wa wateekeddwa okukoma ku kugikozesa. Afuna abawagizi. Kakati mwe abafumba abavubuka muteekeddwa okumanya buli muntu wakoma ku ssimu ya munne. Muteekeddwa okumanya buli muntu wakoma ku ssimu ya munne. Essimu tezajja kutuleka bawuulu, essimu tezajja kutuleka nga tetulina baami, essimu tezajja kutuleka nga tetulina bakyala. Mwefuge n'amasimu gammwe. Abavubuka be babeera owantu, naddala ngenda ne mbalaba mu kutuba era nsiiba nyombagana nabo. Ali mu kutuba egenda mu maaso naye ng'omukono ku ssimu buli kaseera ayina baweereza, ayina abamuddamu, naye okutuba egenda mu maaso. Omubaka ebyo byonna byonna yabigaana we yagambira nti waman masal haswa, ye yagamba waman masal haswa, omuntu yenna aba alina kakutte kazannyisa fakadilaga, oyo aba azannye. Waman laga fala jumaata lahu, ate omuntu bw'azannyira mu kutuba aba takyafunye ejjuma. Kati mbagamba nti obwo obulwadde tulabe nga tubulwanyisa. Tetujja kubulwanyisa kugoba masimu oba kwejja ku Facebook oba ku WhatsApp ne ku birala. Tukyaliko nnyo era tukyabakubiriza okubaako, era mugende muzigule mubyeko, naye mumanye enkozesa zaabyo ne mu budde bwabyo obutuufu. Obulwadde obulala abavubuka, obulwadde bwe tulina abantu be tubeera nabo be tufuula mikwano gyaffe, mikwano gyaffe be tuyita nabo bakoze kinene nnyo okutuwabya.
n'okutujja ku mulamwa kubanga stage eno ey'abavubuka ye stage esinga okuva n'emikwano emingi ye stage esinga okuba n'emikwano emingi ate nga ye stage eggulirawo buli omu yenna kasita amulaga nti mukwano gwe amuggulirawo n'atuuka n'okumugulirawo ne mukubuliri bwe batuula okwo bana batula anti mikwano gyange abatudde ku buliri bwo anti mikwano gyange anti bantu abo tusoma nabo abo tuba nabo mu kifo gundi kati stage eno ekwana nnyo emikwano mingi naye emikwano egyo gikoze kinene nnyo okuwabya n'okuseereza abavubuka omuwarabu agamba nti ikhbirni man tuaish akhbiruka man anta omuwarabu waba takutegeera bulungi naye nga ne mu ekitundu kyowangaliramu naye kyawangaliramu naye takutegeera owayo obeerawa mbeera Kampala eyo kasubi eno ku masiro kasubi eno nankani kasubi eno kukyekawaala eyo nga nange gyembeera naye nga sikumanyi bulungi naye nga nange gyembeera yo omuwalabu ng'ayagala okumanya akugamba nti ikhbirni man tuaish kati obanga obeera saidi eyo baani bootera okutambula nabo menyerayoko abantu bootera okutambula nabo gundi omumanyi kati omuwalabu nga nti kati nkutegedde kikyoli kati omenyerayo bootera okutambula nabo ikhbirni man tuaish nze mbulira bootera okuyita nabo akhbiruka man anta kati nja kubuulira kikyoli kasomenyerayo ba black mamba nti abo bootambula nabo bye gundi siyo ne yeeyita gundi oyo munnange nnyo ate omulala lekeraawo nebyembadde nkutuma leeta nja kusala amagezi mbituuse nebyembadde nkutuma neebuzaabuza mpozi mbadde kugambye obimpeerani gundi kati nzijukidde ndi naye n'appointment olwaleero luno bimbirizi olwo kati nze mmaze okutegeera kyoli izan abantu batuwangaala nabo betuyita nabo bakola kinene nnyo okutuwabya era omubaka sallallahu alayhi wasallama yagamba almaru ala diini khalilihi falyanzuru linsanu man yukhalil agamba nti almaru ala diini khalilihi omuntu abeera ku mbeera ya mukwano gwe omuntu atambulira ku mbeera ya mukwano gwe falyanzuru kati nno omuntu atunulenga nnyo man yukhalil ani gwasazeewo okufuula mukwano gwe tunula nnyo ani gwosazeewo okufuula mukwano gwo bwe tubeereyo mu kilaasi bonna baba baana tubeera ku ssomero naye olaba omwana ng'abasomesa bamanya abaana oyo mukwano gwe yegundi oyo mukwano gwe yegundi naye bwe tulabamu omusiiwuufu w'empisa ng'ate gw'oyagala okufuula mukwano gwo tukugamba nti funayo mukwano omulala oyo muveeko funayo mukwano gwo agenda okubeera mukwano gw'omulala oyo muveeko kubanga tubaamu n'abaana betubeeraawo nga tufuyirira kagala emyaka gye gitambule gigende tumuwone agende kati ababaamuno ababa bazze nga bapya nga balimu omulamwa tubagamba nkulaba weekulubeesa ne gundi wandibadde ofuna omukwano omulala kati omuntu abeera ku mbeera ya mukwano gwe neeyisa gye yeeyisaamu naawe waliwo hadisi wano omubaka sallallahu alayhi wasallama yali atukubiriza okufuna emikwano emirungi
mu makulu ga hadisi ng'agamba nti buli lwofuna omuntu bw'ofuna omukwano omulungi obeera ng'atambudde n'omutunzi wa pafyumu, kubanga omutunzi wa pafyumu bw'oba otambudde naye ng'oli atunda pafyumu buli wakola bw'ati n'akafuumulira ku kasitoma we nkuwa kano oba kano newankubadde nga gwe teweekubye kakufuumuukirako naawe n'obeera nga eyeekubye pafyumu. Kati bw'obanga ofunye omukwano omulungi naawe obeera nga atambudde n'omutunzi wa pafyumu, naye buli lwofuna omukwano omubi mu makulu ga hadisi agati buli lwofuna omukwano omubi obeera nga eyeekulubeesa n'omuntu omufuyi waki w'omuvubo. Omufuyi w'omuvubo yoona ayokya ebyuma buli kaseera, engoye ze zibeera zirimu obutulituli bw'ensasisasi z'omuliro. Naawe essaawa yonna bw'obanga gw'otudde naye kyaddaaki olugoye lwo lujja genda nga lufunye, onaagenda okumuvaako ng'olugoye lwo lufunye obutulituli, kubanga ensasi z'omuliro nziri ezimumansukirako, naawe olina emikisa mingi okubeera nga zigenda kukumansukirako. Kati abanga abavubuka, naddala abavubuka abawala, ebikoosi abaana abo bye beekwata bikola kinene nnyo okubawugula n'okubajjamu empisa ez'obuntu senga baba bakutte ebikoosi ebibi. Kati mbeegayiridde tutambulize nga abaana baffe mu bantu abalungi. Kyovola wangu Omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluqahu, senga muba mufunye omukisa oli n'abajjira nga anoonya kuwasa naye ng'abajjidde musiimye empisa ze, musiimye eddiini ye, fazawijuhu, mumufumbize, mumukkirize awase muwala wammwe, mumukkirize awase muwala wammwe, oba mukkirize omuvubuka oyo mukkirize omuwala wammwe amufumbirwe. Lwaki? Kubanga empisa ennungi bulijjo ziraga ebibala ebirungi ebigenda okukolebwa oba ebisuubirwa okuva mu muntu oyo, ebibala ebirungi. Mu ngeri eyo emikwano emirungi tugyegendereze nnyo, tukwane emikwano emirungi, ate emikwano emirungi gyegyo emikwano egigenda okuwabula, gyegyo emikwano egigenda okukuzimba, gyegyo emikwano egiyigiriza. Emikwano emikozi, emikwano egitya Mukama Katonda waagyo, egyo gy'emikwano emirungi. Buli yenna ayagala okukwana emikwano agamba gezi muwa ga bwereere, funanga emikwano emirungi gye gibeera mikwano gyo. Ate njagala okimanye gwe omuvubuka ali wano, bakadde bo banyumirwa nnyo okulaba nga buli kaseera olina abantu abagenda okuwabula, olina abantu abakuzimba, olina abantu abakulengezako ku mbeera ey'omu maaso, olina abantu abakulaga nti nno ebikolwa bwe biti, ebyo bikolwa si byaffe. Ensobi mushkilaatu shababu, obuzibu obulala obw'abavubuka obwokusatu, obuzibu bw'abavubuka obwokusatu bwe butaagala kukola, ate nga alina essuubi okuba obulungi, tayagala kukola ate nga essuubi ly'okubeera obulungi aliina. Agamba eyo nja givuga, eyo nja gizimba,
oyo nange nja kuwasa embaga bwetyo. Naye ebintu ebyo byogenda osongako birina anasir kwoyo anaabifuna ayina omuzinzi kwazimbira okubituukako nga n'omuzinzi ogwo kwagala kukola. Abavubuka b'ennaku zino tebaagala kukola ate nga baagala okuba obulungi. Ekyo kyonoonye nnyo abavubuka. Balina faragh, balina ebiseera bingi nnyo bye boonoona nga tebalina kye bakoleramu. Kye bayita faragh bye biseera toyina ebiseera ebyeddembe mu lulimi lwabwe babiyita biseera bya ddembe. Era omuwuliraanyi abuuza munne ebiseera ebyeddembe obimalirako waggwe. Nze ngenda kaawo ku kisaawe mu ludo ebiseera byange ebyo byaki. Omuvubuka inna alfaragha inna shababa walfaragha waljadal mufsidatun lilmar'i kulla mafsidin. Mazima obuvubuka wobanga oli muvubuka, mazima obuvubuka walfaragh n'okubeera n'ebiseera by'otalina kyokoleramu, waljadal n'okubeera nga muba mu kuwakana n'empaka. Omusaala gwa gundi gukubya mu gwa gundi emirundi emeka? Omusaala mugenda ne muwakanira, abavuka bagenda ne bawakanira omusaala gw'abasambi gwe bafuna, ogwa gundi gwe gusinga, ogwa gundi oyo gwogwoyo biwero, ogwa gundi yesenga manyiyo ku mannya g'abantu awo ne mbakyamula ne Sadumba mpayo ku mannya g'abasambi, mpayo ku mannya g'abasambi. Abavubuka bano njagala kubategeeza ani sibimanyi kati abavubuka bagenda ne bawakanira emisaala gy'abantu, bali bakola sente zaabwe ziyingiriramu wa naawe, era gino bagenda okuwaako. Naye n'amala ebiseera ng'ali ku musaala gw'omuntu gukubyamu emirundi guki. Senga aba agusolozezza omwaka omulamba, gutambuza Kampala City Authority bajeti yaayo, oyo agisa ani akugamba nti mala ebiseera mu bintu ebyo. Abantu bawakana aljadal, okuba n'empaka nnyingi ku kintu, ku nsonga gundi. We baba mu byobufuzi babimanyi nnyo, ku byobufuzi abavubuka babimanyi nnyo. Tajja gikwatako ajja gikwata jagikutte kale ekiddako ne tubeera mu ebyo ebyokukola bigenda ebyokukola bigenda. Kati mbagamba nti okuba n'obudde obuwakana obungi, okubeera ne faragh, ebiseera ebisinga nga toyina kyoyinza bikoleramu, kyonoona omuvubuka. Senga mutambulira ku nivaamu y'obusiraamu, kola kuti kukola, dda kuti saala, genda okole, kola saala, toyina budde. Waliwo n'abamu ku saidi eyange nendaba nga onaakuba essimu ono talina byaŋŋamba, naye sirina budde bwakunyuma naye eddakiika nyingi nenjirekawo awo. Sirina budde bwakuba, sirina budde kubanga agenda kumbuuza kino na kino, sirina budde obwo. Olwo bw'ofuna obudde ng'ofunziza wabadde oŋŋamba ki? Olwo ofunziza ku byebadde ayagala wabadde oŋŋamba ki? Era abavubuka olw'obutaagala kukola n'okwewa obudde bwabwe obungi ennyo kibaleetedde okubeera nga mukola ensobi mu kunoonya okuwasa, mwagala abalina ku ssente zaabwe. N'ogamba nti ono omuvubuka, ekimwagaza omukazi w'emyaka 45 amwagaza ki? Anti be balina ku ssente. Sheekh njagala yo okuwasa naye nga omanyi omulembe gwanzire njagala ayinawooko. Oyagala nga wa myaka emeka? Sifudde ku myaka,
inna alhadida bilhadidi yuflahu ekyuma kiwagalwa na kyuma kinnakyo oganye okuba ne muvubuka munno mukole sente zammwe mubeere mu mbeera zammwe ez'obuvumbo ng'oli ku muvubuka ogenze ku mukadde bakubuuza nze mbawulira nnyo seekanyonyezaayo w'okuwasa kyaha obukwakulizo mbuliraako ng'ayina eddiini kyaha eyiyo etuukawa eyiyo yenkana ki kubanga bw'obanga osaba ow'eddiini naawe omalanga okupima naawe opimangako ku yiyo ayina eddiini kyaha ng'ayinako nesiteeka ne ku ssente omulembe kati gwa kati naawe abasaba ow'essente bamanya nti ow'emyaka 18 aba talina sente zaakoze tamukugamba womugamba ku myaka sifuddeeyo ku myaka tofuddeeyo ku myaka ne waabaawo 5 naye nga tagudde kati abavubuka mutuyambe ekibatuusaawo n'ekituusizaawo omulembe butaagala kukola twewa nnyo faragha twewa nnyo ebiseera ebiwanvu bye tutalina kye tukoleramu kale mbeegayiridde ensonga ezo tuzitunuulire nnyo zoonoonya abavubuka ilajuha wemmala okuleeta obulwadde njagala okubuvumula kiba kiri mukkirize nvumula obulwadde tusobola okubuvumula obulwadde bw'ekivubuka tusobola okubuvumula mu bintu 3 njagala tubuvumule mu bintu 3 kambuvumule na bintu 2 nze obudde bunzigweko kambuvumule mu bintu 2 obudde bunzigweko kwe kuteeka essuubi lyaffe lyonna tuliteekemu Allah annarju kullama natamannihi ila Allah abavubuka essuubi tuliteeke nnyo mu Allah kijja tuvumula ebintu bingi senga tunaateeka essuubi lyaffe lyonna mu Allah jatuwa tewaliwo kitulese abavubuka kamba tegeeze tewaliwo kitulese obuzibu tulina bumu bwokka kuteeka ssuubi mu Allah tugumiikirize naye tewali kigenze nze bwe nali nsoma ebugembe eyo nga nakayingira ebugembe okuva ku mwaka gwe nayingiramu okutuuka okumaliriza bugembe nayingira nga nina okugumiikiriza emyaka 7 nagenda okubala emyaka 7 nga ndi bugembe la ilaha illallah omuntu agimalako ddi nga tulowooza nti wagenda kuba bingi nnyo ebituleka naye emyaka 7 olowooza gyalwa jaggwako ate nenkwatagana mirala okukakkana era tewali kyandika era abataaliyo mu misomo emyaka egyo woba otuyimiriza nabo twenkana nga tewali kyetulese ffenna tulina essimu anti wemujajingira omuntu omanyi awo nange ndi mumuka mulowooza ndi mukadde
kati waliwo mpimapimwaga nti naye olowooza yali mu myaka ng'emeka ojja kumpima edda lindako tewali kituleka nkwegayiridde kakubeere kukola tewali kituleka essuubi lyaffe tuliteekemu Allah ekirala tusinge nnyo kutunuulira byonoono byaffe amaaso gaffe tutunuulire bye tuba tukoze nga nsobi ze tuba tuguddemu kubanga omuvubuka ensobi zaffe ziyitirira nnyo omuvubuka ebbanga ly'omala ng'oli muvubuka tutomera nnyo ate naddala tugenda ne tugaana okuwabulwa ate oli aba atuwabudde tumulabanga omuteesi atatwagaliza ffe ne tusalawo okukolera ku byaffe we tukolera ku byaffe ate tutomera nnyo omuntu yenna alina bw'asalawo okukola nga teyeebuuzizza nga tagoloddwa kasura khata'uhu ensobi ze ziyitirira nnyo wa in safaahu sheikhu la huluma ba'dahu wa inna alfata min ba'di safahati yuhlami wa in safaahu sheikhu omusajja mukulu bw'abaanyi ayina ensobi gy'akoze oyo mumusonyiwe kubanga la huluma ba'dahu tewabeera kumugolola musajja mukulu waba akoze ensobi gwe musonyiireyo tomugolola ne wa inna alfata min ba'di safahati yuhlami wabula yo omuvubuka buli lwabanga agudde mu nsobi bamugolola mukirize okugololwa n'okuwabulwa tutunuulire nnyo ensobi zaffe bwe tunaaba tutunuulidde nnyo ensobi zaffe era ne tuwulira okuwabulwa n'okugololwa tujja kubeera nga tutereera bulungi nnyo ab'ebitiibwa abampuliriza nsiimye nnyo okubeera nga nfunye ku kadde nzaani atunulako mu feesi zammwe nembeerako n'ebigambo byensuddeko mu matu gammwe era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu baddu abo abawuliriza ebigambo fayattabi'una maaza ahsanahu ne babeera nga ebirungi mu byo bye bagoberedde kuba tusobola kugamba nti bibadde birungi byereere okuva gye natandikidde paka eno gye mpunzikidde mubaddemu okuseerera naye ezo ensobi ozirekera nze nina seeka wange mulungi nnyo ye yalinga bwe yamalirizanga okutusomesa yagambanga nti nno famakaana min khairin ekirungi bwe kiba nga kyekirungi kye mbadde njogedde famin Allah ekyo kyani wamakaana min khata'in naye we wabanga ensobi zembadde zenseereddemu nga nsobi faminni wa min ash-shaytan zivuddemu nze era nga shaytaani yazikoza atya yazindeetedde a'udhu billahi min ash-shaytaani rajim Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubaza Sheikh waffe abadde nga atusomesa ku buvubuka buno abasinga obungi abali wano bwe tulimu era nga nsaba Allah tabaraka wa taala obuvubuka bwaffe bwonna abufuulibwa kumugondera na kulongoosa mbeera zaffe. Abadde Sheikh Hussein Mutambala n'omusomo gwe ogwo ku mulamwa gwaffe ogw'okuzza omwoyo gw'obusiraamu oguhuuza engulu. Kozi nga waliwo ayina ekibuuzo nga kimu oba bibiri Sheikh tubeere nga tumusiibula tubeere nga tubategeeza puroguramu egenda okuddako insha Allah. Naam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ بارك الله فيكم وتجزا kubantu abageza abasatu netwalabyeko badde nkusaba abasembayo ababiri nabo sabo batugwa mu bbo cyane. Naam, barakallahu fikum.
okusaba kwa mukadde wange kwa muganda wange ava waggulu agamba nti nagenze nenjogera ku abagezi abasatu nga bagamba nti al-uqala'u thalathun abagezi bali basatu naye we nasookeddeko nga ye baitul qasida nga kyekyabadde ekinyusi nze kasanakonye ku kinyusi abalala nembaleka kati ono agamba nti addayo batuwe abagezi abasatu yagamba nti no man taraka dunya kabla an tatrukahu omuntu yenna aleka ensi nga yo tennamuleka ebadde ekyamwetaaga naye ye n'agikuba tteke abazanyi b'omweso bagamba nti agikubye buteba kasita ogikuba buteba ebadde egamba nti ojja kgenda bwoti naye ate gwe n'ovuga bwoti oba ogikoze bubi oba mugezi nnyo omugezi owokubiri yoyo man radiya rabbahu kabula an yalqaahu ye muntu akola mukama katonda bwe kyayagala era kyasiima ng'ekiseera ky'okugenda omusisinkana tekinnatuuka ekiseera tekinnatuuka kati wano we batwetaagira tukole ebyo ebisiimya mukama katonda waffe nga tetunnabagenda musisinkana akola ekyo ye mugezi era bw'oba tonnakikola nga gw'olinda omale kutuukayo nga bibi onaaba otuuseeyo kati nkugamba nti beera mugezi obikolerewo wano ekirala ekyokusatu omugezi owokusatu yoyo man bana kabrahu kabula an yaskunahu